Yes, Red Scientific wali wewali kubanga okyagoberera yonna gy'osinzira okubanga gy'otulabira nga bulijjo nyongera okubanga nneebazammwe abatambula naffe ku mukutu guno naddala abagenda mu comment section ne muteekamu obubaka bwammwe abagenda ne mutuwa ekigalo nga bwe ntera obbagamba nga bwe ntera okubanga nkutegeeza nti gy'oko mu kulikinga information eba ogiyambako okubeera ng'ate etambula gwe munnange ne tuba ng'ate tutambuza amawulire ensonga zonna nga bwe ziba ziguddewo buli omu n'abeera ng'azimanya. Sebambulidde Patrick nze mbeerawo okuba ng'ate nkutuusaako amawulire gonna n'ebiba bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda ne mu bitundu ebirala. Mukutu gwa Red Zone TV kakati emabega kaawo omukyala amanyiddwa nga Honorable Nabiira Naggayi Ssempala, omukyala ono nga yaliko omubaka mu Paalamenti akiikirira Kampala District ng'omubaka omukyala, ekifo kati ekirimu Honorable Shamim Malende. Honorable Nabiira oyo yaliko era we yabeerera omubaka mu Paalamenti yali ku kaadi ey'ekibiina ekya FDC. Wabula yava mu FDC ng'akompleyininga ng'agamba nti abakulu abali mu kibiina kino ekyamazima tebali ku byaddala, tebali ku byankyukakyuka, bali ku nsonga zaabwe. Nabiira Naggayi bw'atyo nga bw'ayogera. N'addamu n'anenya abakulu ku saidi zombi. Jukira ekibiina kino ekya FDC kyekutulamu ebiwayi bibiri, waliwo saidi eye Katonga kati ne wabaawo ne saidi emanyiddwa nga oba gye tuyita eye Najja na Nkumbi. Wabula zino saidi zombi zaali wamu mu kibiina kino ekya wamu ekya Forum for Democratic Change. Kakati saidi eye Katonga eriko Dr. Kizza Besigye Kifeefe, eriko Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago n'abamu ku bantu baabwe ababakkiririzaamu. Kuno kuliko Ibrahim Ssemujju Nganda, kuliko n'abantu abalala bangi. Kati ku saidi eri wasigalayo Nathan Nandala Mafabi nga Secretary General, wasigalayo Patrick Oboya Muliati n'abalala mbimanyi ebyo sijja bigendamu. Kakati ebibiina bino byombi we twogerera nga bikubagana. Wabula emabegako eri mwaka gwali gwa 2018 ng'enaku z'omwezi 25 mwezi gwa 9 General Gregory Mugisha Muntu yayabulira ekibiina ekya FDC era yayogera ebigambo bingi nnyo. Nga mu bigambo bye yayogera yategeeza nti just time, just time. Era oweyagala okukakasa ebigambo bino aba okuddayo okwetegereza ku bigambo bino bye njogerako Mugisha Muntu bye yayogera mwaka gwali gwa 2018 nga bwe nkugambye ng'ava mu kibiina ekya FDC olwo ng'agenda okukola ekibiina ekikye ye n'abamu ku bantu abaali mu kibiina kino okwali Honorable Alice Alasso nga bakola ekibiina ekya Alliance for National Transformation oba ANT. Mugisha Muntu yayogera n'agamba mumpita Mall, naye with the time mugenda kutegeera ani Mall omutuufu, ani muliwe enkwe omutuufu. Kakati olunaku olwaleero ebibiina bino byombi biyombagana. Kibiina kiri kimu naye ebiwayi bino byombi omuli eky'e Katonga n'eky'e Najja na Nkumbi ekyasigalayo bali mu kulwanagana. Emabega kaawo FDC eye Katonga baavaayo ne bakola delegates conference yaabwe nga bategeeza nti bo bagenda kuggalawo ekibiina ekya FDC era n'ebizimbe bye Najja na Nkumbi bagenda kubitunda. Kakati bino bigenda mu maaso nga waliwo ekibiina ekya National Unity Platform ekikulemberwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne ttiimu nga bw'ogimanyi ey'ekibiina kino. Ekibiina kino amawulire gakuba mu mawulire agatambula nga galaga nti abakulu abali mu kibiina oba mu bibiina bino ebya FDC byombi ebiwayi byombi mbu balabika nga kaweefube waabwe yali oba na kati ng'akyali wakuguma zala na Uganda kubeera nga kati wetwogerera banafuya okukakkanya n'okuteekerawo embeera ekibiina kya NUP oba oboolyawo abalonzi babeere nga tebakyalina trust mu bibiina bya bufuzi olwo kiba kinafuya ekibiina kya National Unity Platform. Nkuleetedde ebigambo bya Honorable Nabiira Naggayi Ssempala, omukyala eyaliko omubaka mu Paalamenti owa Kampala ku kaadi era ekibiina kya FDC alina by'ayogedde wano bye njagala owulirize tubeere ng'ate tweyongera. Yogera mu comment section ombuulire olowooza FDC eye Najja na Nkumbi, FDC eye Katonga, General Mugisha Muntu, olowooza ku bonna ani ali mu kuzannyira ku bannayuganda mu nsonga zino ez'okuba nga bakyusa obuyinza bwabwe. Kanzije mbeere nga nkuwa ebigambo bya Honorable Nabiira Naggayi Ssempala. Mukutu gwa Red Zone TV, genda mu comment section teekayo obubaka sooka otuwe ekigalo gy'okoma okulikinga information gy'okoma okuba nga etambula.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi Aji Abdu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye n'oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa z'abaawo edduwa zisomibwa omuntu n'otereezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano naye ofuna omukisogo nawe n'osomerwako ku dduwa nankuteddeko n'akabaani Allah ajja kukusaasira ajja kwanukula. Kuba ku namba yange y'essimu 0752 4 751 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ebibiina by'obufuzi nga FDC biina share capital kubanga ekintu kye baagala okutunda. Ebiseera ebisinga kiba ne share capital nga ba shareholders basazeewo. Naye nzijjukira nti bwe waba ba shareholders nze ndowooza fe abaateekamu ssente for 15 years nateeka ssente mu FDC. Mu 2006 twatandika okugula ebizimbe ebyo okubijja ku Mwami Garuga Musinguzi. Nga bammemba ba parliament fa baaliyo Betty Kamya, nze Regan Okumu, Odongo Oto, Professor Genga Latigo, ba Ibi Florence, Akiro Lucy, Abia Christine, Nandala Mafabi, Jack Sabiti, fabali mu parliament. Fabali mu parliament. Fe twasasulanga mortgage. Eyagula ebizimbe bya FDC najja nakumbi. Naye sijjukira lunaku lwe baatwegenderezaako nga bannannyini kibiina nga tufuluma. Diro kirina okutundibwa obwannannyini ani abudisikurayibinga ye mu kiseera ki? Omanyi Uganda tutuuse okuba nga bannayuganda tubatwalanga abaana abato ng'abatategeera. Ebibiina byabufuzi bibiina bya bwannakyewa eri bannayuganda era Political Registrations Act eyogera nti okunganya emikono gy'abannayuganda bakiikirire bannayuganda abagenda okufuuka ba members abakyali abato abakkiririza mu FDC ba registeringe mutandiko bateeseza muteekewo obukiiko okuva ku byalo okutuuka ku magombolola ku disitulikiti nebivaawo nebituuka ku National Council mu Delegates Conference nebawa obuyinza Secretariat netuule najja nankumbi okukakkalabya emirimu gy'ekibiina. Tuludde nga tukuba tochi baani abaagala okuwamba ekibiina kuviira ddala mu 2007. Naye kati kino kifuuse kya Animal Farm akatabo kaba wansolo nga bagezaako okwenunula bafunye omukulembeze omutuufu bamwefuulidde nga bakulibwamu Napoleoni bwe yamala okutta omukulembeze neyekakatika n'agamba ebiruubirirwa by'ekibiina ebya struggle yaffe nze mbirina era Napoleon bwe yamala n'atandika mpola okukyusa ssemateeka bawa muntu bawansolo ne bagamba nti buli nsolo enaabanga yenkana ne ginnaayo kubanga yali ssemateeka wawansolo. Napoleon kwe kukyusa ssemateeka n'agamba nti
mwachida babu vi. Ntiba bawansolo. Binka nankana. Na ye! Waliyo bawansolo abasinga kuku. Kubuyinza ne kubitiwa. Katiba Napoleoni. Bali Katonga. Grupu ya Napoleoni. Katife abamu. Abazenga bawoninga. Abantu ba struggle. FDC beba dechi kilire miaka jona. Ababa dene nesubi nti FDC. Mulimu ekitambuliramu ekyagala okununula Uganda. Kulwaba na Uganda. Se kulwaba ntu chinomu. Kati ebizimbe. Nzinga na bila. Menye neba member abani mu parliament. Nga tutemebwako sente zigenda mu banka zigula ekizimbe ekyo. Kati ba shareholder. Bebani. Ane agendo ba defininga. Fabate kamu sende kati tutani koku wa ula risiti za fetu zijeyo. Ye chizimbe tuwali tuchegulira. Oba tuwali tuchigulira. Ne mirembe jigendo kuja. Eja FDC. Obwana che wabuno si wangu. Abantu bogera nyonti bakolerera gwanga. Na imu tandiso balaba. Kati ebizimbe ebye najana nkumbi zebye sirowoza na kukubanga na kiliza. Tisema teka ya ngamba antibino. Ebya political party tukulerera future. Siku rafefe kana efe tutadeko omusingi. Abaja banala biroku. Basangewe ebizimbe bajukire. Tukumulembe kuva biri mukaga paka biri kuminagumu. Wali wabe wayo nebakola omusingi guno nafe kwe tutambulira. So nze mba demba gamba. Omulembe oguguze. Headquarter ya political party. Ogwafe gwakoma. Era tetubanja. Katika tuveke nkayana zija kutuka. Fetwe malewo. Politically. Na ya balija. Tuine suvi. Tiwali uo emijiji emito. Nebejiba miaka asatu. Ejiri jaji sangewo headquarter. Tena ibote batani kila gula chizimbi. FDC headquarters is not about us. And that's why it is very wrong. Abantu okuyingizamu. Economics. Ngabulina kutubati tugamba Uganda. Ntibino tukola kuruwa lugu Uganda nensi yange. Kuruwa katona nensi yange. Kuruwa katona nensi yange. Musele ayufana netia. Abate kastendi yonajana nkumbi jetusula. Anange. Ingrid hatena yowebe ilile muwa mune ka group kuyo gerida. Tubede bantu bakulu political party omulimu gwa yosi business. Omulimu gwa political party. Kusimba oba kulembeze. Kunonya ba member bagenda kubeeranga bagule suvi lya Uganda yencha oba Uganda jetuetaga. Nga tubatele dewo we tunafuniranga meeting. Eche chizimbe eringa holo. Bananga tetulekerao kufuka aba kopi. Kunsonga eze vizimbe. Ebitani na vya febi ya kusulamu. Wabule vyo kuteka o meeting. Na aba kole ziba government ya bantu weba tukira. We tutundira kadi za pate. Gwe mulamu wa headquarter. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya nedobozi aji abudu omusomi weddua. Nkola ku nsonga ezenjawulo emirimu nga gikutataganyeko ebyenfuna byonga bidobonkanye ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gya kucankalanako dangu kusomere ku dduwa kubeda nedda edduwa zaabaawo edduwa zisomibwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde kwesibyeko ekusibye kakanyaga nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano nofuno omukisogo nawe nosomerwa kudua na kutendeko na akabani Allah ajja kusasira ajja kwanukula kuba ku namba yange yesimu 0752 anamunya 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mperezo bubaka sobole kuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.